ekirabirira ensonga z'omupiira ogw'ebigere mu ggwanga ekya FUFA Emengo wano awali ekitebe kyakyo bwe kirambuludde ebikwata ku mateeka amapya n'akademe ez'omupiira nga bwe ziyimiridde. Emizannyo naddala omupiira okulaakulana gutandika ku misingi ogw'amasomero ag'omupiira ziyite zi akademe. FUFA eddukanya omupiira mu ggwanga gye bavuddeko yayisa amateeka amapya akademe mwe zirina okwewandiisiza bakole emirimu emirambulukufu. Ku lw'ensonga eyo ekitongole kya FUFA ekivunaanyizibwa ku mupiira gw'abaana bato ekya Uganda Youth Football Association UEFA kyakutandika okubangula abalina amasomero ag'omupiira ziyite zi akademe mu ggwanga lyonna, ng'okusomesa kuno kwakutandika ng'ennaku z'omwezi 8 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno. Tusinkana abantu bano batuuseeko ensonga ezikwatagana n'okugezesa akademi zonna, era akademi zonna zonna twazitegeeza dda zirina okubeera mu bitundu ebyo, tubannyonnyole tubategeeze enteekateeka ya FUFA kubanga byonna biyamba buli muntu yenna ali mu mupiira gw'abaana. John Bosco Masiko ssentebe wa UEFA wamu n'abakakiiko ke balambise ebigendererwa byabwe n'engeri abakademi zino gye bagenda okuganyulwamu. Omwana bw'ava mu KJT ng'agenda mu KCCA, omwana ono balina okusayininga ne balaga nti from KJT to KCCA. Kakati enkolagana erina okubeera wakati wa academy ne club, era watuuka okusayininga for profession academy befuna training compensation waayo. But we are joining hands together to see that the process of registering, the process of licensing is put into an understanding of everyone involved in youth football. Mansulu Kabuga addukanya akademi ya KJT akubye ettooki mateeka amapya. Yambako nnyo kilabu zino okufunamu nti omwana ono wewe muluzinzi agenze mu akademi endala oba mu kilabu endala waliwo kyafuna ekijja tuyambirako nnyo ddala kisobole okutumbula omupiira gwaffe n'okwongeramu okubanga mulimu n'okuba nti tusifolowinga syllabus emu. Tuli kooki w'Ennamboole abadde atweninga kike n'Owaluwa n'atweninga kike, naye kalino tulina syllabus emu gye tugenda okukola ki okugenderako. Ebimu ku byasabibwa akademi zino mulimu ebisawo ebirungi, abatendesi abakugu, ennambika y'ebisomesebwa awamu n'ebirala. Kabenge Yusuf, Salt TV, Omunyo.